Because of public assets, chechitongole chivunanzibwa kukurondo lengere bintu bya government, jebitundibwamu obanga dateri mu busosoze na nguziyo na wabula abakulu okuva mu kitongole kino bagamba nti wachaliwo okusomozebwa olw'abakyala obutenyigira bulungi mu kugula bintu bya government chokanga bakula kinene nnyo mu nkulaakulana. Afenga PPDA twakirabanga kyetaagisa okuteeka mu akensu so company eziveranga zikulemberwa obanga ziddukanyizibwa abakyala okuziwa opportunity oba obusobozi obwetava mu public procurement. Netulabanga kijja kubanga kibayamba kubanga sente nyingi government zeteeka mu public procurement. Sophia Nassali Masagazi akulira okuwabula mu kitongole ekivunaanyizibwa okugula ebintu bya gavumenti ki PPDA agamba nti wadde ng'abakyala bangi abali mu bizinensi bangi abakyalemeddwa okukozesa omukisa oguteekebwawo okugula ebintu bya gavumenti ekintu ekyandibayambyeko okwongera okugaziya enfuna yaabwe. Nti bakwatagane bakolagane kubanga nze ng'omu nyinza okuba nga sina buzibu mu kujjuza mwezi empapula ezeetaagisa okusaba ttenda naye ng'ate munnange ye alina obusobozi obw'okubanga ye alina sente ezisobola okuteeka mu bizinesi. Kakati bwe tukwatagana ne tukolagana tuba tusobola okubanga tufunamu tujjamu ekirungi. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abakyala mu byenfuna ki Uganda Women Entrepreneurs Association Limited, Barbara Ofono Buyondo agamba nti bakola buli kisoboka okujjawo muwaatwa wakati w'abakyala n'abaami mu bizinensi naddala nga nabo benyigira ku mutimbagano. All women entrepreneurs out there, I want to speak to you today. If you haven't joined, you will. Please come and be on this platform so that we can resonate with you, the challenges, the successes that you have, so we can be able to grow together. And in this generation, technology is the way to go. We have trained our women at UWIL with technology. Oluvannyuma Minister Ekikula ky'abantu Peace Mutuuzo asabye abakyala okwettanira ebina by'obwegasi okusobola okutumbula bizinensi zaabwe wamu n'okwongera okufaayo ennyo ku nkulaakulana yaabwe. Women can never fail. At least fail is not anything that is the vocabulary. And women are not weak. Actually, if there are any stronger being on planet Earth, it is women. Titus Jemba, BBS Telefaina, Gambuze.